baby. Otukidde nga nze ninze gwe. Anti olaba wedda kyembesizayo ngwe wedda ndi wakanjozaako bintu nga noyolezaako ninawo pulaani. Bwe guba musango nja kuwoza njagala ogenda ondoke mbakadde. Ogambe gyempitira nafunye mwana munnange. Okimanyi ne mama wabeera mama wange. Okimanyi ekyo kyembadde njagala. Kyembadde nsuubi. Buli lunaku ekyo kyembadde nsuubi. Watayoza fumba nzina nempuliranga sibitegeera nebwe kuba kwagala njagala toliwo. Okakasa nange nze wendi kati. Kakasa naawe weza onampulira nga njagalawo. Sikulimba alize sikulimba kubanga mpulira nga wetabira mpulira bingi ebimbulako empulanga sitegeera ngamba ye bannange. Baby, wabirabe siwe biri. Oli sister wange, muganda wa tata wange ya muzaala. Tata iba mwita Francisco, muganda wa tata wange Nikola. Ego lifunya bulala ntegeera. Sebo, olandaze byolandaze. Osimbi akati. Naye this is too much. Toddamu kwogera kintu kyonna njagala ompemu space. In 1 week, oba omwezi gumu oba omwaka gumu. Seetaaga kuddamu kulaba. Kyolabye siwe kiri baby. Mungi. Mukwano. Labayo. Baby. Naye manyi kubalwa na kufuna. Obulamu bwatereera. Ndaba emikisa gyayeyongera. Really? For sure. Buli kyenkwatako kireeta ssente. Kubanga gwalimu emikisa gyange baby. That's good. Naye ogenda kumpamu obudde wakati w'eddakiika 5 ne 10 nkomewo. Okay, fine. Baby, long time. Thank you. Emmotoka yaffe. Tugenda tandika kwevugira muno kuba mbadde ntandise n'okutambuza ebigere nzi. Ne kati kenkulabye. Ate oba kankubulireko wetabadde. Nga nze buziba ne bukya nga ndi awa. Kubanga mba ndowooza kimu omuntu birimu yeggulu. Please. Nkyali oli owedda gw'omanyi. Bw'oba wansonyiwa nsonyiwira ddala kubanga nakunyonyola oli yali sister wange. Please. Jja tuyingire emmotoka tugende.